mfululizo. Anita Amonga gulawo binano byalo nakuzo mwezi ni makumi asatu apuli kumukutugwa bongereza ogwa internet kitegeza international network internet kwa babisanze kwa byafulumide erango lokutano guno Anita Amonga gulawo yada gulawo parliament yagandi ya kabulanga ni UK zebitengana kutengana kwebaka bampa hizi nechindu chuna mwongeza sina nagende mwongeza omurundi kumungu kuti sina wadika kapa katiba kama mbati anti nini vitu binji ya bise too stress sanction yaga I don't have a postcard na nanti ila na inga ye deputy foreign secretary Andrew Michel yale angi dechino sanction ya bise high profile Ugandans politician rabaga anti wano bavunaanibwa nsonga ya buliyake si corruption ye buliyake mwongereza egamba buliyake nanyini nsonga agamba ntiteka lile kukuju liba nondo la inaisa mbili litua isa mbili ya vili mwesa tu katukwate chane cha mwongereza tukwate chane ita mong au na wu abakulu wale inoja tu yamba seba singu tegele nyinso na iba bajia tukwala sampling bajia tuule nzi chane chibuzo chidichimu kati Ameri mwongereza egamba mwe mwabula nkanya sente mwuri corrupt ebyamu bati tubijukira kati atena nyine nsonga nita mungu ya gani tia kati kiso kya mbuzi ba kiri kye kya baluma ekyebisiyaga kye kya baluma kakati ukibanga kya mabati era waliwo ekibuuzo honorable Kasule honorable Abedi Wanika waliwo ekibuuzo nekirala abantu wala mabati bangi lwaki olonda mu abagamenti batu wala mabati lwaki olonda mu ono no bana bala no baleka ye ekoti ye salanti omusango aba singa bano ba tenaba kati yenga tena kusala nti baba mabati mwe bongereza ato vayo tia nti bano musango aba singa bali corrupt kati aona bya ufuzi mu manyu bitesa mwe bakuru mu njo kunze kwa bwe kiri mu bantu people say abantu kiri mu matuga abantu babuza lwaki olonda mu bano nita mama na long mama tenywa lwaki gono nyama matenywa goyagala afuna obuzibu buno songa ate nabala bali banji gogamba nti oli bali corrupt bano baba gamba nti bano iyo mchara gamba ne ban iyo mchara gona udya yagira tize bavunana liyateka yabisiya twati chali yao president Robert Chagulanyi Yeso fumia mwuri liga na wanzi ni msa nyifunyo okubanti ya bandu wana avalive msoro baba kuteko wana bachagwa nisoso kifunye chino jitu wachuli lide kani kati yao tetuna manya chino chiba wanga chiwe sanyo abuli vuga ni government chiba yamba chitia guanga lefe chuna chochi mwuzi wuzo binji kusa unga nizu ujira wati intono jukira tulimu commonwealth ulebo sebonye tulimu commonwealth kati ate Uganda ine entebe ya chibaita CPA chigwayo nti Commonwealth Parliamentary Association kati sentebe munga nti mujie wafu atenga mu November baino kutula okugulawo katiti yanagenda tayebwa oba kubanga abedi mu manyi bino zikuwa biri mu bantu kakati sentebe mwato jie wafu ate mwiva tata baffe kati olukunga noro ujia kuwa bila tuwagala mkubaganyi kemiro wazo juki la tulimu Commonwealth tisema nchini chitekeza chino sanction zozi ya ambachi zino juki la nti ulichiko na uliti wa Commonwealth Parliamentary Association wata andika lukunu renda nsa mwemiri Uganda tuliva member sentebe wa mita kona dubo Ian Gregor ye sentebe wa CPA yeo nangia kuvayo akulumbuze kwa tuuliza mtu guri songa mtu benji nkola kena Uganda ne Bungereza chino chitegeza chi tusubira kwa miti ya Uganda kuhimira ni speaker Anita Among uwaja ganji kafiri mu chitanga tulimukola katulinde mkube yo egenenge guamu tujako yungiru kola abe chimanya au akantu waka kawadaka vi tu waka chani seko manyiti kajia kutere ila ichilala kungudo tuwafuna sente zinezafe zetuwa sababu parliament bilioni
kati tugenda kukola mu chikuba awo chikuba chebinyebwa okagasa ntuchiteka mu peva ngabo twakole bikuba ebirala bino byonna ate wiki eri emabega mote kwa kubanga mwali mugoberera nti omulimu gwe kisawe Masakali Creation okuda mu kizimba gugenda kutandika era contractor site ya mukwasibwa ate n'omulimu gwa Masaka Mutukula gudoro kilomita 89 n'obutundu 5 Masaka Vira kilomita 11 Saza Ndegeya kilomita 3 nago contractor twali ne prime minister mukama wa mkulisabia ne mkulisabia njini na mulaba yaliwo gudo na uli ayo luvuvu moti ateba duse nevi moto kati abali mukukola bata andika jagade chinyweza honorable Jacqueline awesenya mukolo kugenda kuwa buwamanyo lwaleero manyinti mwendaba na senya baba ise mukulu media kadiri akasemba yo inakuzombo izinga lumu juni honorable Masasi Mpuuga agenda kubeera n'omukolo gw'okwebaza wali ekitovu mu arena yebazaki yebaza omutonzi emirimu gyamukozeseza ate nokumuwa obulamu kakati ssebo gwenkoyise mu lwatu gukola ngani mu mukolo aye ate owulira ddanga izo owulira ddanga kiza obutama munakantu ate ssebo eddoboozi lye Masaka abantu bafubagala nyo abayo abakulya nga tebakulabaga ko Masaka Masaka tutsautu ekisembayo mulimo omwo mu constituency wa Masaka City mpoka agenda kuja kuzaje agenda kwebaza mukama olw'emirimu gyamu yambi okukola ate n'obulamu bwamuwadde nakuzomeze nga mu juni ani omugenya mukulu omugenya mukulu ajja kulabika mukulu Mpuuga ajja tuwa ajja kubala atali sotuwa kadi Mpuuga ajja kubeera ko ngabo bamanyi njagadde okutegeeza abantu baffe Masaka City kimanya kabona n'enyindo mukungwe nti ebyali registration mugira mutulinda tubawo okulungamizibwa engeri ebyokwewandiisa buli kitundu kakati mulinde tugenda bowa tofuna busimu bwa muntu atalina wadde n'obukulembeze n'obumu ngaakugamba nti genda wewandiisize wali twetaaga ogende mu bitabo ebituufu balimu okuwandiika mu bintu ate binaakuleetera obuzibu kakati tuyanzeege oyehonabo Abedi Mwanika sebo buza kutuliza na amanyago sebo nebitibwa byo batuliriza abalungi ku Kyabasa Fama ya yenze Kitata Ibrahim sentebe wa district ya Rwengo nsanyuse okuchazibwa wano ku program parliament yaffe musajja wa Kabaka Media Nsereko ndi msanyufu okwegatta ku bateesa bakadde baffe honorable Abedi Mwanika honorable Robert Ssebunya bannalwengo ne bannayuganda bateze mwattu waliwo n'abakutte amaloboozi kyoteesa kyateekayo amaloboozi gano bagatereka ku ssaawa entuufu ne bagamba beebana abasaanye ensonga zino mwattu buli lw'otuyita tubanga bali ku interview kigezo kinene naye esuubye mutujja kukiyita bangi abaliko sitandika na kutumira naye munyanjula okwogera ku president yatuwadde bilioni namba bali batuwako bitano naye mu kwota eno zonizo mwaka bazimazeyo zokola enguudo nyingi naddala obusenyi bwaffe mu disitulikiti ya Rwengo tebubadde bulungi tunabwe twateekateeka mu bajeti y'omwaka guno nibwe twateeseteese bebasaba sente ezo tebajja mu nsawo zaabwe kakati oli fountain of honor ebitiibwa byo ekigambo fountain of honor ebitiibwa byonna ebya Uganda omwe ebisibuka mpulidde ogamba parliament nga parliament eyina ekitabo egabanya obugabanya bigiweereddwa so ate minister of finance omukulu abira president so tumwebaza nti yatuwa bilioni namba yagweddeyo twagifunye ku district era ebimaffe biri mu kukola enguudo ezitalizimu tunesuubi nti otunatukira mwezi ogw'omwaka tujja kuyinga ne mwaka omupya mwezi nga gumu ebiri nga tukyakola enguudo z'omwaka guno so mutugumiikirizeeko nakkuba kano katukuttekutemu naye tugenda kuzikola njagalira okulabika okulabula ababbi b'emmwanyi ababbi emmwanyi nga muzibba ku balimi bannange mutusaasireko twadde ku kyalo kye Kaabwamya wa Mugombola y'Ekingo omusajja mukulu wa myaka 9 omukute n'ebikopo bibiri eby'emmwanyi n'amukuba ne bamutta omusajja wamuyita matovu baamukazaako lya kanyama baamulanga ki baamukubye lwa mmwanyi so tukendeeza obubbi n'abantu bakubiriza obutatwalira mateeka mu ngalo poliisi w'eri ate mu Rwengo twakkaanyiza n'abalamuzi baffe nti omusango gw'okubba emmwanyi gwa Naggomola olukwata
teri kuterawo osoka genda kwa alimanda nga bwe tegereze ensongazo. So njoza yuza bana Ruengo twafunye District Service Commission mpya oluchiko nalina imiriza kumali banga lya miaka ebiri. Nalonzo oluchiko lukulembirwa mwami Kefas wa Apex aliawo ekinonyi amusajja mukozi muna PLU n'abalala abaliko. Oluchiko lukyasuza okuwola ebisaanyizo ebyo waggulu okuba Ruengo lyabaawo. So ninye suubi lujja tukolera omulimu gwama. Inakuza nkyukakyuka ntono mu Executive Committee ne nonda Ssempijja Hamza okubeera minister waffe wa agenda. Ssempijja ava Katovu musajja mukozi tuongera okwaniriza obuweereza bwe ne budget neyita ey'omwaka ogujja. Nyongero kakasaba na Ruengo otandika enteseganya ya leero nti emirimu gye tugenda okukola ne munga ajja kukwata habaali naye kamuko kansaasira abantu bafe ab'ebijaba awe nkamiti twafiiriddwa omuvubuka yagudde mu luzzi lwaffe awo Wamanga nasulawo nabo nze nayita police marines neba za police force ya Uganda batu aba marine okuva Entebbe barubira abakugu ne batuyamba okujjayo omulambo gw'omwana era ne guziikibwa. Tugenda kukola bulungi bwansi tuteeka olukomera ku kizzi kyaffe ekyo n'endala nga butunonya obuyambi obusobozesa okukugira abaana okugwa mu nzi zino. Abazadde mufeeyo mu kuyamba abaana bammwe, temubatagenda ku nzi zino kubanga amazzi mangi zajjuddemu, mwekimira amazzi oba mubawerekere. Tuyenze oyo chairman w'e Ruengo Ibrahim Kitata na ye watu wadde ebifa eyo e Ruengo mwana omufu abakadde baffe tubalamusiza twebaza Katonda nti ekiri kyenkuba kitonnya naye ate awala bwe kitonnya tulina okwebaza Katonda nti wano kikyatonnya bulungiko. Ensi ejjudde amataba, bw'otunuulira emitimbagano gyonna kikulaga nti ensi eri mu kukaaba. Ati Kenya bali mu kukaaba, Tanzania bali mu kukaaba, Uganda twafunyeko ebitundu ebimu ebiri mu landslides okuluguka kw'ebitaka n'ebiyinja ekaba ekanungu eyo na wano kumpi ne Kasese. So abantu baffe mwegendereze, manyi muwuliza CBS bwoba oli mu kitundu ng'omanyi nti enkuba bwetonye nyingi ebintu bikuluguka wakiri weteguleko ugende mu bifo ebiri public. Nenkulisayo n'abantu abaali mu nyondo mu nkondo okuziika Nalongo Muwanga yali vice president. Nenkubagiza n'aba Maganju Kawanda n'awali byali bidirida wonna ate ffe tumujjukira okusinziira omukwano gwe twalinanga famire n'okusinziira ku nti yatumwetaka wetudde Kagoma ffe okutuula ukibirige sabinya okutuula Kagoma awo kwali kuteesaganya na kukwanyisaganya nsimbi ne tutuula Kagoma awo. So kati bwe tuyita ewakiro era obuuza kasula wakuzaalawo ngamba nti Kagoma omanyiwo midi uganti Kagoma. So Muwanga yali mulinanwa waffe. Then n'okusembayo kankulisa abantu ababadde e Kasambia mu Kakumiro prime minister bwe yabadde akuza olunaku lw'abakyala n'abalala bonna. So abantu b'ebyalo tuli basanyufu nti bwe tumobilizing abantu prime minister baabakowola mujja mu bungi ate paka kuwulira bubi. So tulowooza nti omusindo ogwo mujja gutambuza paka ate tunayita mu 2026 beba abakulu abakatuuka walibo Abedi Bwanika, walibo Kasubi Robert Ssebunya ate ne chairman Kitata Ibrahim okulaba nga batembeeta ensonga. Tugenda kwogera ku nsonga ya Labour Day ate nekiweta mukadde wange abantu bano badde boogera ku nsimbi ezabaweebwa okola enguudo kyetujja kufanya oku kiki ani president yaziwa parliament yaziwa sente zaffe z'abantu naye akwakwakuliza akakiriko nti omwaka gugwako financial year gwako muteeketeeke sente zino ziba absorbed zireme kuddayo mu zikozesebwa kubanga omwezi guno muteeka okubanga mumaze okuprochwalinga mumaze okuteekateeka abakontractor nga musigadde kusasula busasuzi enkuba ne bwene etonya ne basirikirizaamu omulimu bagumontaringe gye gunaakolebwa naye nga sente zo zimaze okukola ki okufuluma oba okuteekebwa kwaka okusaba bwezidayo tezidda ate zidda kati eba potiya mwaka gujja mulinda bajeti ndala. 88.8 CBS FM.
parliament ya fe etutesize bituluma bwirwa mukaga okuba kusawanya pakusawa mukaga edobozi lyo muntu wabulijjo parliament ya fe ekutusibwako weza crazy abakolera mutegula gabulichika nga mawangazi basangibwa lweza kulwentebe weza weza crazy esimu noti musanvu musanvu mwenda lukaga tano mutano lukaga nkaga munya nga baliwa mu ne eva super viti vitamine yambe kokozo na bulichorunda okufuna amanyi mubiri noganyulwa bulungi mbulunzi asangibwa mu eva victory limited ku genesis plaza container village ne mumaduka g'ebyobulunzi ye dakika ziri ana mwemu ezakaita ku sawa enyi tusigaze dakika 19 okwera esawa etano olwabedi bwani kiguzi na kiguzi zadda ndi atuandike nekya ekya sanction kyekitegeeza eri omuntu yennyini eri eggwanga gavumenti eneeba naye naye buzo nebibuzo zadda saala kumala budde ensebo ekisooka ensonga eya sanction nsonga nkulu nnyo amawanga naddala ago agaakulaakulana gakozesa ekitale ekyo ekya sanction ekyokkugira ku bantu naddala abatali mu nsi zaabwe nga bayina obubaka bwe baagala okuwa kati ekikulu kwe kutunuulira mu kino kye baakoze ku Uganda mulimu bubaka ki baabo bakikozesa nga bayina ebitala byabwe bingi bye batera okukozesa ekimu ku byongo gyeko sanction batera okukozesa visa n'ogenda mukulumedi ne bakusoya ebibuzo oliragala sikuwadde naye nga buli kye baagala kyonna okirina naye nga baafunye instruction okuva eri ewaabwe nti omwaka guno temuwa bannayuganda basukka 10 kakati gwe sente zo ne bazitwala ne bazeetika n'oddayo n'ogoba emizimu n'ogaba bandiko lubaale ki dayimoni eŋŋana okugenda ebweru toyina dayimoni eri ensi yagaa nti temusukka 10 ekankuwa ekirala ekyamerica America Obama bwe yafuuka president olwakakwateke ne Kenya yakyusiza Kenya bana Kenya baba we emyaka etaano evisa ya myaka etaano ogenda mu America fe batuwa ebiri kakati gwe bwogenda ku kubo ng'opaala kati bana Kenya lwaki baba we etaano biri eri mu sisitimu yaabwe kakati abazungu ebyo babikozesa nnyo ennaku zino abakanada badde bagaba visa era atagifunye omwaka oguwedde oliko kisirani kizibu badde bazigabanga tebalina nabibuzo byebabuuza nga bagikuwa n'ojjukuwa nga n'okwerabira weerabira noga bwanika visa yo leta passport visa yo yaise nga wajja applying emyezi mukaaga egiyise lwaki babadde bakola ekyo Canada yali yaggulawo oluggi eyagala bannayuganda abaafrika bagende kubanga Canada teyina bantu kakati njagadde kulengeza nti bino ebitala abazungu babikozesa olina kutunula nnyo n'otegeera kiki ekirimu munda bano babadde bawa bano babateekako sanctions baagaye nti bali banguzi ne bakozesa ekigambo nti mabaati corruption corruption kati ne bobeera mu jegooti e Uganda abaali mu mabaati okolaki obamanyi tewaliwo atamanyi yali mu mabaati amabaati gaali gagenda kalamoja gaali mu ofisi ya prime minister kwalabibwako abaagatwala buli omu annyonnyola engeri gye yagafuna omwe kuyeewunyisa yali minister of finance naga nti anze bagahampayagaba bayagasanga kukuba ayina ekigambo kyeyakozesa naga nti gano gavuddewa kakati buli omu kwaliko omunywanyi waffe mukulu lugolobi ate alumuotera n'omuyitakomember waffe ye nga akaseresezza n'ekiyumba ewaabwe bagenda okera kuba kyate nga bakibambudde kwaliko nandutu wakawe bamama we yali atundako n'okutunda kwaliko ono yali minisa wakalamoja oba yandye kitutu kwaliko agalabiwamu sipiika agaa nti bagasuula ku geeti aga nti bamuleeta amabati nebagasuula geeti mwalimu abantu bayitirivu n'agagula n'agazaayo ye n'agagula n'akolaki n'agazaayo gali n'agalekera aga nti yagawa amasomero n'agaa n'agabalekere kakati ekibuuzo kye tubuuza bwe gaba amabaati lwaki mwafunyemu basatu kubanga bangi bangi kakati ekyo kinafuya kiri ekigamba nti kino kye bakoze bakikozerwa amabaati
katichitegeza anti sima baati wazi sima baati wali wade watu gani echi gambe chila wali wade wakani tusokende kwabo kuchama baati netule itabalala katichute bacho ugidi bachi bafu nyaba antu babu iba sato bentuli yaba abantu aba sato gubade wa gobele la alikomu bali wa akafiri demu genjo gira wedi gubade wetaga wade wetaga speaker of parliament anita mo bade wetaga nandutu ayizo kwa tatu kangana landa inga tali nyamba landa ni manyeo meni nandutu abade wafiwa nukuchalo neranda ayizo kwa tagenda angayo baba ya yatu sayo mpazi mwono gamwado wa minister ono mlalo mchala na ita ina linya talina aline linya kubano nivade wanonya bamuita anita anita mongi katikuwa wade wa gobele na msanction mbagenti wazikozesa ngaba inache batade wansi echo chitala chawe chine chigambo ate banonyeza ile chigambo fena chetusobola okutegeera amangu ekitulu kulutinga checha corruption mu Uganda temuli mu muntu mulamu atatamidwa buli bwanguzi akagadi bwale te kintu chonna ngaba kisibye chikwanguya ngaba kisibye mu chigambo buli bwanguzi oduka chiwalazi mangoloza ati chiba kugamba kitufu che kitufu ninga bobat bategedde ndyao we basobola okugukiza ekyawe amazima gali nti Uganda ejudo buli bwenguzi government ejudo buli bwenguzi abantu buli bwenguzi buyitirivu ntero gamba abantu ti kusente mukulu kasulo ono yazibera beba prime minister sente za Uganda singa twali tukozesa ke bitundu nkaga zokka ku budget ne tuziza mu bitufu singa ensene eri yanjawu ekizibu tukozesa ana enkaga nezigenda kusente zizi ate kati ennaku zino engeri gye mbibeeramu nga mbiraba lulina lisibiraba bulungi ene kati mbitulula mbibeeramu ennaku zino wiiki yode twakayisa supplementary natunudde bwenti nga nekigambo ekyokwogera sikirina nga nziraba zigenda ninga abeewaffe kingo abeewaffe ekyamuyimbo abeewaffe ekiziba tebalina kuwadde nenusu biliyoni kikumi lukumi mu kikumi 1.1 trillion zetwayisiza wiikendi nakebeddemu ez'abantu nezimbula nensanyala nentulula butunduzi naye nga zigenze kakati bana kino ekyenguzi olw'okuba kitukwatako nnyo wano kati buli bw'okisibamu ekintu bw'oti n'okisibamu ekintu odduka mangu ekibuuzo ekirala kyenjagala okubuuza bungereza eno banywanyi baffe betumaze nabo emyaka gino gyonna enguzi zennyini ebyenguzi byennyini ebyamaanyi tebabiraba kubanga nga bijjudde wano nga bijjudde wano nga n'essente zennyini entuufu bazitadde waabwe abazibbye wano nga bazitadde eri kuba twalinze bungereza etulage amayumba ga kitutu amayumba ga na Agnes Onani nandutu amayumba ga amungi ga speaker ne account zaabwe eranda kuba njagala nnyo ziraba tuke tutegere nti batukoledde omulimu naye ku nkomero olutalo mukulu medio olusigenda okusinga okuba olutalo olw'amaanyi wakati w'abaddugavu ku lukalu lwa Africa n'abazungu bisiyaga ekyo njagala abantu bakiregeye bisiyaga ekiyitibwa ebisiyaga abazungu bakigenda mu nnyo abantu ababirya n'abali promoting bagagga bazungu kabineti ya Bungereza ejjudde basiyazi bujubeera oyitayo ejjudde basiyazi obusajja bwambala kakagirogiro nti kakateddemu akakondo kakaze kemupika kayuyayuya bwekati kakateddemu akakondo busiba obutambaala bukola buli kintu kyona earring zijjudde kakati yaabo kukasita bawulira olutalo luno kino erina etteeka lyetwakola lyo twalikola nga tulina okusasula omuwendo jjukira nti bwe twamala oddikola ne bakozesa World Bank n'ebitongole bya Uganda tetugenda juwa sente President Museveni ne tiimu ne paalamenti n'abala netulemerako netugamba nti oba temuntu we oba tunaafa bwavu mugende n'ebisiyaga byammwe sente katukole ebyaffe tusigale wano kati bagenza okulaba emyaka ebiri nga tutambula balowoozayo ekirala kiki ekisobola kyebatebola okujja nakyo ku nsonga y'ekisiyaga eno ne basalawo kubona omukyala y'omu kati osobola mujja mu bakiriidinga omulala gwe mmanyi naye gwe bateeka okukwatako yitayibwa kubanga yayogera nnyo ewabwe yayogera nnyo ewabwe waliwo yagenda mu miitingi yabwe eyuropeeyo naye kalakasi tugenda kulya bisiyaga temugenda bike
wa papa yagende wa papa oyo naye kati ba mu marking adda titi kati fe babwani ka baulira tulekana nembu nempandi ke baluwa nilaba gwe uteko kutulaga oyimide kuchiyaga eze baluwa za tukadda mu basiya ze eri mu bitebe byabwe kati ze waliwo embassy wesi asobola genda oluteka mani yange kafuka kamyufu oyo ta tajanga mu siya fe kati ufugenda nze kati okusema visa ni sawa ya Scandinavia ni sawa visa hizo meaba angereza sima utiloza anti machasu machasu mwono jibu kasta oyo gere chigamu huli ya katibino vina vya njokina mkulume mudachi kabiri bagina kuma babi chusiza anti abembe seba ngamba program zetu zimuli ya tuine chizi chusa ya jita interpret ena ya gamba anti program zetu local language yes ne we get to know ebe bigenda mu mass edda dali Boston naisaga omusajja nangamba mwafi wa Uganda muganda nangamba akola mu FBI ati batunye myanyo ne moyo tola yombuza ati mu FBI okula yuki nangandi abampo omulimu byonna bye muwandika mu Luganda kasachi banga chigenda mu America nze omukuba ayita ababi tusa ne biteka mu ne mugandi eno program eno kasita bateka mu ekigambo kisiyaka olaba kati nga ku biseera bya Bin Laden kasita wayogeranga erinnya Bin Laden oba oyogedde mu lulimi ki oba Luwalabu oba Luganda ebyo byoyogedde kompyuta erina okubikwata n'ebiweereza nebaga nti abadde ayogera ki kyennyini ku Bin Laden kati na wano bakodinga dda kye bayita ekisiyaga eno program yamaze dda obategeeza nti olwaleero bwanika ayogedde ku bisiyaga era ayimiridde ku kisayidi ebiwakanya kati faabo bonna abafaanana bwe batyo tujja kufiira Uganda neda tuli bati kakati ekyamongi ensonga enkulu yagala gana si corruption tekitegeeza nti wali corruption naye era katono nnyo baabazungu mwalipoota nga batasobola kuwanda kigambo ge anti ge anti homosexual act ekyo kyamulemye kuwandiika Andrew Michel nawandiika corruption omuzungu kyamulemye kuwandiika kati nga bwe nkugambye bo bagesi bayina kino kitala kyabwe nga bwe nkugambye nti ogenda ku embassy ne bakuuma visa ng'ekituufu tebakikubuulire ne bagamba nti byolese tebiwera naye nga biwera ayina instruction nti medi totekwa kufuna visa era abantu abatabimanya agenda n'addayo emirundi kumi ne bona oddayo kumi tebagenda kuwa kakati wano balina kye bagoba bateekwa kubonereza Uganda era mu zino sanction nakyo kanjogereko eyasinza okufiirwa si Anita Among eyasinza okufiirwa bagiyita si Uganda Anita Among tava Uganda tatambula naye mumwetegereze si mutambuze si spika atambula bwataba ku parliament ali wakawo Bukedia bwatabera wakawo ali Bukedia tayina Anita Among si atatambula kakati zino sanction ze tugamba tezina zina watono nyowe zigenda okumusanga kakati zigenda okumusanga mu ekyo kyogambye nti Commonwealth Parliament Association naamita Anita gwemanyi ayinza n'ogaana ogendayo n'atuma Tayibwa eteka ligamba litya anja asolo waliyo twagala speaker wale kwa waliyo atina tuwa vice wale kwa waliyo wale waliyo vice chairperson wacho kakati fe mchino chebakoze Anita Among Uganda bagala Uganda yebefirwa kubanga Anita ashikiria parliament ya Uganda Uganda nebera wamu naye iya ajikulira kyangamba mumbere eno ati kakati Uganda eyina okusalawo mwagala bisiyaga oba mugenda kusasula omuwendo ogubirwanyisa tuteekwa okukakasa nti ffe tusasula omuwendo kubadde tugenda kutuuka lunaku nga omuntu eyatukulembera okulwanyisa ebisiyaga ate tumukubye ettale tumutadde wali wabbali kakati bo kye bagyemu munayimirira naye anti Uganda eyina okuyimirira naye tulina okuyimirira naye babajyemuki anti kati bo nga bwe ngambye abazungu bo kye baafunyemu kunyigiriza Uganda kujigiriza Uganda kulaba nti bagenda kuteekako n'abakulembeza abalala bangi nga tebatambula bakakase nti ono tata kati Anita yeba amumazi gwenda bagubaddako lwakyona yebutayibwa siraba bwagenda basuka waliwo bemupiika ati fe abaakuba wali akalulu ndudde ogenda ku embasi ya America naye erinnya lyange lirabakubanga gajeeriri
eri recorded ntio yo wajawan bwe bali jimpa ndi bategeza nayo chiliba chamba gero nyewe batali jimpa sigenda kufa njagala kutegeza abantu bafentu no lutalo olwebisiaga tuino muwendo gwe tuteko kusasula bide bya visa bide bya sendeza abazungu zigenda tufiririra na ye tukisigalenga tuimiride kumulama fa abaddu abanya Uganda twasalonte tuli abisiaga twasalonte kino kibayite bisiaga kivume isana abomination kanve kumulanga tunisa katuleme kutya 88.8 CBS FM abada watawanyizwa badereva ba taxi oba costa jamu tukwereo sentezo mwude era mungiri mwubo ine mwudu kaya chika cha taxi oba costa niyo kugula uwo kutunda tutukine tukuyambe faba sect proper investment 2018 limited kambu tusangiwa na Lubwama arcade umwali uko kusatu sing number F3 okutugada kupaka mwenda agami room F3209 kupaka kumwenda era na Lubwama arcade sangiwa kubeni chionuka street office wanzigule kuwa kumani paka sarabe esawa bini zoku macha paka sawa kumi zoro katiba kudeoda ukumanya visinga gwe atawanyizi baba deliver oina tax wa costa sect proper investment 2018 limited the company yendo kuyamba yeko ya usendezo bakuli kusimu tewa deliver antawanya bali kuzira musamu zero mwenda chenda anamu sato asatu mukagawa zero musamu mnana sato nzamu mutano nzamu ana ogende bakuyambe wana yuka ni chipia chichinu tu wanyuwa luku solar power awalina kalenda yena kuwatele na solar baina batu ya solar mpiso kete bewa ni Uganda itiwa super capacitor nga ewanga linia karama chano bibu baina offer ili hawa masomero hawa mwa hilo banka ni vitongo lino nivirala nga mwetaga amasanyalazi ga solar single phase wa three phase kubei entono oli wachi wa somero oli wa duwani oli wa banka oma chitwa chono kwa gara msini zaga sola phase wa phase sato jamufu ne msini zaga nukubei ntono baina ni kamili chika cha kalavu nzira mechifula nchia kala nzikiza wakua sola matala na kumtoro mwena wakua baina tv mtoro msini mwetano kaliba yune uone binu za masanyaza luku sola power pasangiwa Masaka City kuchizimbe cha Haji Mpuga Kampala ulisingi namba msambu oba e Kampala wasangi Kurubaga Road jiva zekati hotel ujita G1 hotel singa wakwila kusimu ya mwewa luku sola wali kuzimu msambu tanu munana kumina tanu kumina muenda kumina nya uluku sense wa mizozi ukuwaluka kwa uluku sense wa mizozi nokugemebwa kw'abaana abali wansi w'emyaka etaano batugamba baane minisitule y'ebyobulamu nti waliwo waluseewo olukusense mu bitundu by'eggwanga ebitali eby'enjawulo era ng'obulwadde buno busobola n'okuteeka bw'abaana baffe matigga kuziyiza ensaasaana y'olukusense eno n'okutangira abaana baffe butalwala buli muntu yenna gy'ali ategeezebwa mbagirawo eddwaliro erikuli okumpi kyobwogenge otwala omwana yenna olwa omwana n'osujjasujja olwa okuwutuka butuka kwonna twala omwana mudwaliro kuli okumpi abazadde n'abantu abalina abaana bemulabirira mwenna abategeeza nti abaana mubatwale bajjanjabe bakeberebwe tebeerabe okutambula ne kaadi tebagemerako omwana wo ng'ogenda okumugemesa manya ebisinga ku mbeere n'obulwadde kuli kusensebwa mizozi ku nsimu y'obwereere 0800 10 mukaga mukaga 0800 10 mukaga mukaga oba sindika ku iyo ripoti obubaka ku 850 otase obulamu bw'abaana puliza programu eneyitibwa paalamenti yaffe era nga abakulu be bali okutendeeta ensonga tuyina honorable Abedi Bwanika tuyina honorable Robert Ssebunya tuyina chairperson Ibrahim Kitata Owerwengo nawe ensonga zitwogerako okuteeka nati kokole so nundi obusoose baateekako bakayihula nati zino kyezitekeeza bana bakulu basinga bitegeera banabyafuzi zinagwaigwa kunyiga pesa kino ekiriwo Abedi kyanyonyola ensawo obuntuga bubiri obusembayo ekisooka abakulu bano singa babadde ku nsonga ya corruption
ne mu parliament yenyini bade bajja kufuna yensonga kuba mabega kaho wabaddewo kino kibayita parliamentary exhibition nga mulimu bo bitundu obulunyo olengeramu ebirumira kakati bo atenga abakugu bade bayina omubadde basobola kufuna mensonga zeberi pako ne baganti ono speaker nono tubataddeko sanctions ya corruption munda muki tetwagala ba mu investigate ngo bakole kino ekirala sebe ekirungi kyensobola okugamba ekyavuddemu obulikimu ekibi ati kiriko ekirala ekirungi batuyambye okomyawo ensonga y'amabaati kubanga ebadde ngaeyakolaki yafa kakati ensi yonna yalindirira gavumenti kooti zigenda kugonjola zitya ensonga eno ey'amabaati nerabikanga omanye ebintu bimanye okufiira mu kooti nebigenda ku bityo abakalamu gy'amabaati nebatagafuna fenna naffe netutategeera kakati bagikomezaawo era kijja kuteeka pressure ku makooti abali mu byakati mukyala Nandutu ne Kitutu nani ne Rugolobi ndabanga abakomyewo kuba omulamuzi agenda kufuna obuzibu okugandi tiyala mudde bulungi musango gu tulina amateeka gatufuga nga Uganda yes. Fe musango mwe tegunaggwa temana salawo kibirege tusalize hadi ekyo kyekikulaga bano kyekikulaga ndi ekigendererwa kyabali si kyekino ekya corruption balina kirala kubanga baalirinze emisango gino waliwo n'ejaggwedda waliwo ejirikiria wacha ovola banayimbade nkubuuza nti ya bredi kuwa Dr. Wemanyi goroza abazungu kigamu homosexuality kyabano okuwandika nabawandika corruption kakati balina kyebeerimbisemu balina kyebaggusa kino nakyo badde bakimanyi badde bakimanyi bamanyi nti naye bamanyi nti owe waffe owamasulita banawulira ekigambo corruption ayega abazungu batuyambye nnyo batuyambye tubadde tufa kubanga kati waliwo yatuse down bandi babeera ku internet kati bali bagize corruption ataleta byabisiaga kakati ebyabisiaga kyetaaga era ng'oli tekiniki onnyo okulaba ekiri wansi w'olupapula ng'osomera mu bbaasa omuzira kunyumiza medio omusajja nagenda mu America nga njagala sente zaali ku kyaki nambuza ekibuuzo nti do you mind any money taking in money navaayo nga bwe nagenda kasi namugandi ezaabasiyaga sikwatako navaayo kakati ebyabisiyaga bintu bikusike nnyo kati wano balina kyeba era wano ojja kuwulira bannaabwe nga bawagizi baakyo nnyo wano kiruwa kino kyebakoze ekya corruption ekyakulibwa kati tubalina nenga bo bamanyi n'abagenda okwogera babasindise dda wano kwena ensonga okugusa ensonga yabwe chairman Ibrahim Kitata webale jo sebo wenalabye ensonga eno yanjikiriza gye twakulira eyo manyi twalonye kaabukonge ekitange yali musajja musomesa so twabayonye kaabukonge mama waffe yasitukanga nga ayagala kukubonerezaako omu naye mwennawo yabasanga mu kisenge ekyabagenyi twebakanga emisana olweggulu yaggalangawo n'ajja n'obumwanyi bwe yabunogangawo emmanju n'abuzinga busatu kati yamalanga okukuba eyakazi omusango nakozi guwaza gwaki luli kaganga naawe alaba talina kuleka mu nju nga naawe tokaaba kuliko neno olugero olulala bweyagala okukuba abaana okwabona mama wange gyali kyosiimire Fatima byenkola akimanyi ebikolanga niyo olumu yakubirangamu n'abatalina musango olw'okuba y'obusungu bwadde bwamulimye abazungu bano kino kyebakoze kyenkanankana n'okutyobola olugero lw'abajjajjaffe olugamba nti olaba embwa egoba wakiwombe w'eddiba tosala kkubo bano bagobyeka bw'obanga ddala olwanyisa bulyake na bukenuzi wano bw'oba olwanyisa bulyake na bukenuzi wano mu Uganda wali ebitatambudde bulungi ate siwokka bw'oba olwanyisa buli ake nabukenuzi waliwo ensi ezitukulembedde wane Kenya ate bwe bayitirira bw'obatuma omuntu n'omwoyo baguleeta mu buli ake n'obukenuzi baleeta byonna tebalekaayo na bujulizi nti amabega olina ky'onoosangayo mu common law gye twakoppa ku Bangereza bano chapter 4 bill of rights section article 28 sub article 3 nakikuyita the presumption of innocence nti omuntu taba na musango paka nga a competent court impartial egumusalidde
tribunal etabu tabu siwanti chene sala chidi mungu kuhira ngegumu salide so katibu wakira kumacha no singisa Anita no singisa Kitutu no singisa Nanto Musango katoba waleleza tuwode mkisa kweo zako mulimu chivaita fair hearing chirimu sema iteke ya fair wano tuwode mkisa gamba chino chariwe chitin chariwe chitin noba salo msanga tuu no salo guaka walanga tuwode guaka lenzi sala yo evamu che kubira na ye pepija kui milira ku article 2 ya sema iteke ya Uganda sub article 1 ya gamba nti the supremacy of the constitution of Uganda nti fe amateka gafewa na gasingo kugago kukuko ye sema iteke ya fair Uganda era NLO custom utakwataga bunyi na semateka ni uba wabuzi wabazungu mwatu kiba chipapula insindi kawansi we meza nokole bila lebidako ni abazungu chunchi wakoze chitegezaachi chembuze kwange chile kuchukuru nyo erimu na Uganda atandikilo kumanya mwakasa nkuninga speaker chitegezaachi uwe hili kuwanga chukuru buti siloto wange chukuru eranga unaliba bedi wa agambi wano ojja kulaba abajaganya abantu babala baddaba agenda okwetonda basobola okusobola okuddamu okufuna visa nga simenye manya kubanga tebali wano baddayo ne betonda nti byennayimba luli nali sibitegeeza nali sinategeera byennyimba so mumpe visa nsobola okulambula wano so kati gwe muna Uganda kitegeeza nti kubukwa kukulizo bwolina okutandika okuddamu bw'oba osala visa ekutwala ebweru mulimu owagira ekyebisiyaga oba tokiwagira kati eneringa ndaga njibagala okudda mukosoba na Uganda nti okusobola okukyala ke bweru olina okubanga gwe oliawo toyina kyofaako omwana one waisiba mu mbeera eno so fenna kyetwagala okusindika eri bana Uganda bantu tebali kutuyamba ku mukulwanyisa buli yake na bukenuzi nedda kubanga waliwo awalala okukwata okulwanyisa buli yake na bukenuzi naye kino beekwese mu muntu kumwamba za ddiba lyengo basobole okumulya ate bademuza bedi bwanika baba zungu mulozi sasa kuwanda kigambo homosexuality ekyebisiyaga ni wateka mu corruption namala ebungereza emyezi nga etaano nali mbeera Oxford Rose Hill twatugenze kukuba eyo Oxford Rose Hill kiri mange nali nyene ebyebyo nkuba kubeye kawule nga tuyiyiya obulamu obutandikirwako niyo omuzungu omungereza mu luzungu waba yagala gamba you must come with me we must go together akubuza do you want to come with me kati wano kubanga okusaba do you want to come with me oyo musirikale do you want to come with me kumba akutwaye dala kusiba kyategeeza akutwale sawe so olungereza runo luli so diplomatic do you want to come with me olonga tegeza nti you are under arrest tachogera abazungu baina olulimi olukakamu corruption kibatate ku bantu baffe kitegeeza kirala lulimi lukakamu ninga ategeeza mwino okukkiriza enkola ya ezaafa ezitakyawa kitiibwa ddiini ekitakyawa kitiibwa buwangwa naye kati akyambaza ekijaku goloze nti bambi ali ku corruption kumbe nga akimye mwoyo akimye embeera zo akimye baana bo kwegamba abavubuka abatwala n'abazukulu so tabu nnyo gye tulina wano kyobola baffe nga Uganda n'obukulembeze amanyi tulina gateeka mu kukakasa mu prince self reliant are you for or against are you liberal or only conservative akati they are trying to say no gabanibwamu bazemu otufuga you are either with us or with them with them era farubu otegedde olaba kati n'ensi ziti okwogera ku bya Israel kubanga you are either for them oba sirikira ddala oba oli side eri naye nga wano wabanga just demonstration ya America neyisa ekiwandiiko just demonstration nga mutafudde naye kati abantu bakafajiri mikwalo yogera yogera ngensigwe yogera eyo byako kyoyogerako byogereko Ukraine bawanyisiganya bomu Nga batuse ne mundi ze chemical weapons kati gwe byogereko ng'omukulembeze byogereko you are either with us or with them ate when you are not with us njala niwe ne bata so ze ndowooza one ze ntalo z'abazungu tezirwanirwa na bigambo by'amaanyi olina okuyinga ejinga tufiirwa kino tufuna mu kino
fwanfetaga edagala tetunetongula amadagala agajanja baba na Uganda nga muzemu ne pandemics company bilioni bitano nsanvu mu mukaga. Yes, government yatugenda yagenda kuzimba kolero wali yamadagala matuga ebyamadagala byonna tubiveeko nyo kimanyi nteri iyo kitongole okujja ko yunura nebirala bifute budget yeyo bilioni bitano zinzo gabanyizibwa mu kitongole nga 37 bakyo nzo okweka nga district zaffe budget yazo bojigatta yenkana esende zizo district simeka yezi simeka. So Uganda na ino kwesiba bili kubanga olutalo lugazi okusinga ku kuchetula bambi wandiko. Yes, in fact nzikiriza gana abagamba nti kino bonga bali beto beba big brother badembo kwesa akasonga konna banzo gamba parabye exhibition mugundi mu parliament these are proceeds of atini tula banga mugula wama amalwaliro mugula bichi these are proceeds of corruption oba wakuhozeseza watu wakuhozeseza boba laba fitula bi oba vya mabati fitula ba imbozi za mwena fituzive ila mwa sheba manye chinyiza abantu wana chichiri mpublications bamanye ekinyiiza omuntu wa wano mu Uganda bamanyi bana Uganda fena tuetamiddwa enguzi kati kino kuba kateekamu era ole ba bedi bwana nga bantu bano bali mbaga nti ole basaje bawolereza tuina bana bya bufuzi abali mu government na abali mu opposition baguze ebizimbe ya ma America baguze ebizimbe London. Yeah. Mukuru medio kimanyi bulungi gotambude kasitobera quadris bategerani na nyiri kizimbe tebiringa byafe byawanu munayi nayise wali oita kuruwani I know ita kuruwani nogenda kumvuya ya bamanyi de dalanti ezo sente za bubi tewali no mugobo ogera ko kwa singa bali tete dolu kolo dolu wa bantu 10 wa makumi 15 tukamo na ine nyumba gundi na ine bazina ezo tebasola zogera ko o president wa Cameroon bia o Paul bia abera Switzerland na France mwa Cameroon ya chala yobu chasi amale miezi ebiri esatu tali Cameroon buli hotel ya Switzerland kwa abera buli mna kwa sasule mitu wale esatu ija dola chiba chitianga Bungereza o bia mitu wale esatu ija dola milioni 10 zasulira chiba chitianga oyo ye tali kosa baba bazungu bagala sanctions kubaduga corruption ku corruption sebo nyamaliza nze naliko chairman wa finance committee mali miaka sijagana bisibu na ye tuina report wano jitukula ya auditor jenu bubu ya kala okumanya ensimbi ezifuruma mu government ezifatoge buli mwaka kitabo kifuruma nabazi tuti nebeza afuruma nisi yakoze nachata akoze neza afurumi neba siba bafuruma nebizimbe Dubai bagula South Africa bagula mu America. Yes, IGG aina abantu bakola ko investigation niyo kujja ko kamati tukujje ko passport niba batafuna nebagenda bakajanja bane bakomawo nakozesa diplomatic passport lero enja nakozesa passport inanga sasa inganya nakozesa ya green diplomatic nakozesa wafe opposition abantu be bawa bele basigaza passport mu koti mu koti batambula batambulira kuki batambula passport bazi bajjako be baba wa bele nokati ne batambula bali kunyunyu gitoto mukebuza bali bintu gabe muyingira mune mune wonyisa kakati kitumaliza nacho maliza nacho sema government kitulekawa na government igenda first of all international relations kitulekawa chino foreign policy. Yes, ndiye tukazimwe muko fanya baga amasema sota kuli muchi muntamu ntola abasonze muoli head of an institution among the three pillars olaba musonze mu deni bazimana kusonga walala tomorrow oba inza no tasonga
Neyo ogendo kwa takufizo ufurumine baga toja kugenda. Weyo nasiri kireyo. Kumbaba na agama ta bedi toja kugenda. Wabedi mvumu. Aja agama ta nzeba njimye passport. Neyo wali wageno kufa. Echitoliru. Nga mwaga iti kwa togenda. Senta hazirina. Banda bali wenu wasoma. Neyo nga iti kwa toja genda. Yena mu graduation toja kujirini. Nasiri kireyo. Nala njala gula chino nitachija kwenye Sabunya kiteko kulusani yon lunene yon guanga lefu Uganda Chiteko sani yon Uganda Sani yon Uganda Eri no kweru anaku Government ino kuteka utimu Ha? Mwine no kujaba sajaba fe Ngaba ambaba zi Honorable Right honorable Makolechi mambaba Mata niko kugereza First of all kugambi niti budget ya fe Kujita budget nge balancing ya bulunji nge limweza wano nezivewe bacha aganya bimobili.